Nsiima Katonda olunaku olwaleero kubanga nze nkomewo maaso g'okukola kyo kumujjulira. Nazaalibwa mu famire ya Busiraamu. Taata wange alina abakazi bameka? Bakazi 4. Bw'atyo sitaani bwe yakuba obugagga bwonna okusoma ne kubeera nga musomereddamu abayinza okukwatamu gwe omuntu ogwa ne bakugoba. Yesu yeebazibwe abawuliriza abaffe. Amannya gange nateera nze Shalom Edith wano ku programu yaffe eyitibwa obujulizi bwaffe Oh My Testimony. Nateera nga tukomyewo okuweera Katonda obujulizi olw'ebyo byakoze era nga tuzze n'omuweereza omu agenda otubuulira biki Katonda byamuyiseezaamu okutuuka wano waali katumwanirize ng'agenda tubuulira biki byayiseemu yaani. Tukwaniriza nnyo omukwano gwaffe ku bujulizi bwaffe kweno programu. Nsiima Katonda olunaku olwaleero kubanga nze nkomewo maaso g'okukola kyo kumujjulira. Amannya mpitibwa GESSA ABDALLAH, abasinga bamanyi nga GESSA wa Yesu. Nviiridde mu district y'e Mayuge ku mwalo baguyita Bonda nga gye nviiridde okujja okuweera Mukama obujulizi. Weewaawo nsanyusa okulaba GESSA. Webale kusalawo kujja kuweera Katonda bujulizi. Amen. Ate era ogenda kututwala mu byali bitya weesanga otya. Yes. Watandika okutegeera ng'oli waawakula na maama byali bitya. Nazaalibwa mu famire ya Busiraamu. Taata wange alina abakazi bameka? Bakazi 4. So mu ntandikwa ebintu byali birungi nnyo ng'era akasente weekali nga buli kimu kyeyagaza. So naye nze Katonda yali yammanya. Nasoma bulungi n'ensoma kuva primary nejjanga etambula bulungi yonna P7 ebitambula bulungi. Bintu byatandika okutawaanika mu senior ey'okusatu. Awo nga fees zibulidde ddala sente zikoze zonna zibuze muzeeyi emmotoka ze yalina zonna zikubiddwa takyalina wadde. Nzijjukira n'olunaku lumu emmotoka gye yasemba okugula bagireeta kiro kya leero nali ewaka emmotoka nga mpya takisi mpya then ng'enkeera tuli kugenda bagiteekemu ki emito gy'entebe omanyi emmotoka egiramu egyo egisooka egyo era ne tuteekamu obutebe nali ngenda ku ssomero ne bamudropinga ku ssomero baliyita Mbalala Mukono awo. So bo ne bagenda baali bakamala okuteekamu entebe nga lunaku olwokubiri nga timoto tinaba natandika naye olwokubiri nga bamaze oteekamu entebe bakomawo ne bafuna accident awe Mukono. Driver yafa, emmotoka neesaanawo yonna. Taata bamugyawo ng'azirise ng'alina n'ebiwundu bingi. So bw'atyo sitaani bwe yakuba obugagga bwonna obwaki obwamuzeeyi bwonna okusoma ne kubeera nga musomereddamu abayinza okukwatamu gwe omuntu ogwa ne bakugoba. N'ogenda waka n'omalayo wiiki nga 2 nga banno basoma n'oddayo ku ssomero oddayo n'oluusi na bigambo Katonda alayambe n'oddayo n'emitwalo 10 ne baddamu ne bakugoba oluvannyuma lwa wiiki era emu. Yes, school fees. Essomero naliyingira essomero lyali lya bbeeyi kuba bwe nayingira ssente ezaaliwo ne bampaafu basale. Bampa basale kati essomero ne ligenda nga ne likola ki basale eyali eyabirimu emitwalo 25 netuuka nga emitwalo 75. Primary, secondary? Yali secondary awo. Primary ebyo byatambula bulungi. Yes, ne secondary awo. So era saakola bulungi ku senior 4 yange naye ngeri nti nali mugezi muzeeyi baali banjagaliza ekirungi. Ne baŋŋamba nti ogenda kukola ki ogenda kuddamu naye nze nalaba nga tekijja kukola ki ne bwe naddamu sisobola kukola ki kukola nga bwe nali nkola edda kuba amagezi go gaali gakenderedde ddala nga n'okusoma n'ekyayira ddala nga lusimba ne kusomera omwo nga mbeera mu dormitories omwo nga sikola ki nga tosoma nga n'ekyayira ddala. So ne bannemerako ne bantwala mu ssomero eddala nziremu senior 4 nejjukira ebintu bye wamiisinga nga emyezi gye wali tosoma nga tokola ki tobirina tosobola kubisomera mu taamu 2 tokola ki noyita. So ne bantwalayo n'ensoma engeri nti nali njagala nnyo obusawo ng'era okuva emabega nali nkola bulungi biology ne chemistry. Kati awo Katonda yayamba
nogenda noyita senior faawo waddamu waddeeta asaagiita kuba esooka nayitira mu grade yali yakuna kati nayitira mu yakusatu ebibuuzo nembibalekera nobibalekera naye ate nokuyitira mu yokusatu simanyi lwaki nali nsoma ebintu nga ndaba ne bwe ntuuka mu kibuuzo nga bikola ki nga bigendera ddala ati olwo senior fo tugimaze ofunye grade yakusatu kuba nzijukira ebibuuzo twabikopa n'obikopa twabikopa naye okukopa era tekwanyamba abalala kwabayamba naye nze naliko bekinondoola ebyanyambira ddala kuba nakwata ne calculator waliwo pepa ya chemistry ebeeramu objectives zokka nenkwata calculator nenzijuzaako objectives zonna ezigenda okukola ki okujja nezituuka nga zeezo nenziwandiika era nebikomawo nga byebyo so obulamu ne butandikawo butyo butyo neŋŋamba ki ekiddako ati awo sisita wange mukulu wange mukama mulungi nti agenda naku omwezi guno bagenda kumwanjula oyo yanteekamu ekintu ky'okulokoka sisita ate nga ye yajja na maama so kati n'abinteekamu awo nali nsigadde ku kyalo nga nkuba obucapati omudaala gye guli n'esaazi naye ng'okuba capati abasooka okukolayo byali bibakolera naye nze we nagendawo ng'okuba capati ezo nezisigalawo nezisulawo nga tebaguzeeko neja nenkera nezisigalawo nokola kino nobeera ng'okyali mu losses neŋŋamba nti kangezeeko bino ebyabalokole tomanya mukama ngezeeko nfuneyo kyenjagala nkole ki nveeyo era nasookera wa pasita Ssennyonga neŋŋendayo nensulayo nensaba naye kale safuna kyenali njagala awanga wavuddeyo waka kubanga kiba kizibu nali nkyali waka abasiraamu ganti mvudde mu famire y'abasiraamu taata mulese ngenze mubalokole awo ng'omuntu nali noonya mukisa naye ngera sibiriimu ngendayo lwakola ki kale ne mama ngeri yali anjagaliza obulamu obulungi nakugamba genda okoze eki ogezeeko kuba nabo embeera yali batabugidde kuba akaseera kaaliwo okwo ne taata bagendako ewaani waliwo omusumba awaawo gwe sijja kwogera naye nga nabbi wa bulimba ne bagendayo okuba nabo baagala mukisa so kati nga engeri nti wali oyagala okubeera obulungi ng'ogendayo olabo babinakukolera ebyo nebikola ki nebigaana nengenda pasita Kayanja nensabirayo eyo kolo nagenda n'akakofiira kuba natera okulaba ku TV nga bawanika akakofiira neŋŋamba tomanyiza ofunira n'omukisa nenkola ki ne wabaawo annyambayamba ne natuuka nenta n'akakofiira kange nenkakuba mu nsawo nengenda nensaba busabi nensulayo nasangayoko obbi wange omu ng'ali mu kwaya eyo nemunyumizaako eyo nenkola ki nenvayo awo nenfuna ku mukisa capati ezo nezitandika otambula naye era akaseera katuuka nebikola ki nebigaana kuba okuzzaako emabega isebero nagisomera wani wa step mother so step mother nga ye alina nga ye byeyakola ki byeyakola kuki ku bulamu bwange mbitegeera mu maaso eyo so capati ziganye nenjokya amanda go ne gabeera nga gatambula mbeera nga njokya amanda gange ago ne gampa kasente bwentyo kati awo neŋŋamba ki ekiddako mu bulamu bw'ensi muneeno kati awo ne bantwala kuki constitution emu taata amala kumawala bw'omwana alwanye biganye taata ye yalinga kale alinga nvudde nako nga maama kale alwananya ate maama nali mwagala nnyo maama oyo kati nanteekamu ekyokugenda okugenda ku college okusoma college eyo eriyo saidi z'esseeta mama yakutwala ku college bajja nga banoonya abaana kati maama nangamba genda ogezeeko eyo kasita bayigiriza emmotoka ojayiga emmotoka tumale tupange ogenda ebweru neŋŋamba nga si byagala ebyokkanika emmotoka nekikola ku lwa maama naye nali sikyagala neŋŋendayo naye kyenasanga kisakisuubira batugamba linnya lya institution ndala ate nayo nsanga institution ndala nenguma nembeerayo bwentyo naye ngera
ebintu nga biringa ebyangu kuba mwalimu ebibuzo bya mirundi ebisi ebya diet nga noba tosoma ko osobola obikola n'ebibayita ebya UBTEB n'engamba kankole bino ebyangu wadde nsobola okukola biri ne kankole bino naye nabyo nabikola ki ebiŋŋaana nga ne banteeka ku mmotoka awo nga be natandika nabo ndaba balina kye bafunyemu naye nze n'engamba Mukama batulimba teri driving awo okusaba okulese kubanga bwoba wali wajjako mu kyaki ewakayanje bagamba osaba wasennyonga osaba nga wetolabawo nti ansabire lwaki nze biganda ng'olwo ebyokusaba wabyesonyiwa ku institution kwaliko scripture union naye ng'ogendayo mu lunch hour ng'era omulokole wa bulijjo n'ogenda n'owuliriza n'obirekawo nga bw'okoze eki then awo ne mu kusoma ennyawo waliwo omukyala engeri olina okwebeezaawo ng'olina obeera kasente waliwo omukyala yali wa catering ng'afumba ku mikolo then nga gyapiikinga abaana ng'abatwala bagenda kufumba then awe nenyingira omwo neŋŋamba muno nja kufunamu nkakasente catering sajoininga nagijoininga olw'okuba nali njagala akasente akaako nga tunona ku Friday ntubeera Friday Saturday ne Sunday ne tukola kinofuna akasente akakubeezaawo kati lwali lunaku olwa lumu ne bankola ki twagenda ku Freedom City netufumba bukimu nekigwa then netuddayo ku weekend ku lw'omukaaga ku institution eyo kwabeerangako gwe bayita oba akadanke nali ntera okkagendamu kuba nali mulokole ng'ekigere kimu kiri wakatono kiri eri mu nsi nga nnyogoga si nnyogoga so kati awo olunaku neŋŋamba sijja kugendayo nkooye kansigale wano nga nkyajinga essimu jjukira institution gye naliko tekwali security teyali nti oba eri mu kikomera ng'abantu bonna basobola okuyingira then mu kuteeka akasimu kange alina akasimu kange nga nkasiba enkuba bulungi nnyo kasimu ka kikolimo nga nkasiba bulungi nnyo enkuba kati awo neŋŋamba kakyajenga engeri tumaze ennaku 3 eri tetukola sikyajenga kankateeko ndabo bakuliko eyankubiddeko okwo mukateekako jjukira bali bonna mwalimu abasigaddemu naye nga bo bali kati nange nekateekako nenfuluma kati ensobi nebeerawo essimu y'omwana neebula essimu nkubula nze kuva dda nga ndiko olutwe nga nekino embasinza kikoze ewaka nze gwe bawaayiriza kati mba nzikiridde wansi eyo nga bagamba essimu ebuze kati mukwano gwange omu naŋŋamba naye kimanyi baligamba nti gwabbye essimu neŋŋamba nengezaako okwennyonnyolako kati we bamaliriza aga amazina gaabwe ne tukomawo mu hositeero kuyingira mu hositeero nga baggalawo mu kuggalawo nga bagamba GESSA gwatute essimu bonna nejjali mikwano gyange neginkyukirawo sitaani atandise okugolokoka omulaba naawe ekiro ekyo bankuba ne bayiza n'essaati gyendimu nali ntuuse ne ku point ey'okukola ki ey'okufa kati mukwano gwange ogwenkugambye twali tumuyita engineer kuba yali akola gundi course ya engineering na kati bali bamubuuliramu n'agamba nti tukole ki tumutwale ku ki police kati mukuntwala ku poliisi bagenda baleekana bona nga bakutte emigo nga bebankuba bikyesaati bajuzizza nejjukira tuli ku institution erina ki amateeka kati nankuba akama n'agamba nti oba osobola kola ki dduka nadduka 10 ekiro ekyo nga bakutwala baali bantwala nenziruka 10 ekiro ekyo zaali musanga 7 tebakulaba kugoba nga bamaze okunkuba ebyo byonna nga bantwala baali bagutwala ku poliisi ne bankuba ekiro ekyo lwali lwa mukaaga nga bukesa Sande gwe nadduka nga sirina buddukiro jjukira ate patrate ayita okunoonya ki kambayita oba abayaayi nasula bweru mu nsiko neŋŋamba sisita wange yali aŋŋambyeko enemutundu kati neŋŋamba kati kankere ku makya
ngende omukyalo oli twoze ebintu ansasule ssente zange ngende mutunde ntandikireyo ki obulamu bwange mpola mpola ngamba nti byo mbitadde then kati nabo nga bajja enkeera betwakola nabo nga tuwoza ebintu bulungi naye nga tuli weri wa mukyalo oli gye twoleza ebintu njoza asobole okumpa akasente kangende mutundwe netwoza ebintu nambuuza kati GESSA kikyozaako nemugamba bwentu nti kasampa sente ndi kugenda newaka sijja kuddayo nangamba atugende tunyonyole principal tutereze ensonga zino osobola okukola kyosigala ku ssomero ntuuka eyo principal naye nga sitaani yamwambadde dda nga bansibira mu kadukulu ka institution nga bakubira taata wange okumukubira nga babagamba nti naye ali mulago nga banvuga mu kamotoka k'essomero nga bantwala paka eseetaawo ku kalina ka poliisi. Yes. Olw'okuba essimu ebagamba nga simanyi nabwefaanana neŋŋendayo eyo kati omuvubuka omukama mu omukisa kuba bambi yanjagala nnyo kuba newe nabeerayo yajja nangamba tukoze tutya nemugamba akasimu ke kalimu enaabwesizikuweko ng'akwata akawunga ak'okusomero ng'akola ki nga neterako nendya principal yakitegeera namugamba tekola ki temudamu mutwalira ki mmere oba akola ki oba afeeyo ne bakubirako sister wange n'abagamba ndi busy ne bakubirako muganda wange nga olumaze wiiki 2 omuganda wange oyajja n'aŋŋamba nti oba bakusibe naye nga ali asobola okuzijjayo omuganda wange mwennyini n'aŋŋamba oba bakusibe bajja 2 oyaŋŋamba ekyo nayitawo kaseera kano ne bantwala mu kooti bakututte ku kooti eruzira olwo bantutte eruzira neŋŋamba mukama kituufu saa zino ndi musibe mbadde sikikiriza ntuuka eyo ndaba ebintu bijja ompulira obuwuliza eruzira nga ntuukayo nga bantwala yali wadi 10 nga bakola ki ng'obeerayo nembeerayo mpola naye ng'era siyala nende bwe nakakasa nti ndi musibe neŋŋamba nti kati esaawa ey'okudda eri Katonda kati kuba sirina kati asobola kunnyamba nga neewuba mu kooti ne bampuba nga mu kooti bakuze teri nga n'abansiba bennyini tebajja neŋŋamba kati kanekwase Katonda ojjukidde Katonda awo netandika okufellowshippinga n'abo benasangayo abaali basaba buli ddiini gyeri era babawo obudde nemukola ki nemusaba then kati nzine netandika okulembera benabeera nga nabo mu wadi 10 nenfuuka pasita waabwe nga se zituuka nga nkwata bayibuli nga nkwata olunyiriri eddiini gyeri mu gundi ebitabo gyebiri obisangayo nga mbabuulira ekigambo gwe mulundi gwawe gwasooka n'okubuulira abantu nga mbabuulira nga mbazaamu amaanyi nga tutendereza nga tukola ki nga tusaba sande bwetuuka nga tulina tukuŋŋaanira ffenna nga tukola ki nga tusaba so ne bampa erya pasita era waliwo bambi omuvubuka yali mu katuliki yali bali awo lumu twamala okusana ngamba mwana enjiriyo nga nnungi kati awo netandika okwala muki mukomera omuntu mukomera alina ekindaazi ekyo eky'ebitaano obeera w'amaanyi nnyo era kati omwana yaleeta amandaazi ge n'aŋŋamba omanyi gwaba agakwata n'aŋŋamba gwaba agasayininga wali gwaba alina ogajjayo ono ofuuse pasita eruzira obeera ku limandi tokkirizibwa kukola mulimu gwonna bano be baasalira be bafuluma ne babatwala ne balima naye g'obeera ku limandi tokkirizibwa kolaye ate oba tonafuna uniform tofuluma abweyo nasigala munda abewaka bo tewali akujjukirako nti ajja kuno teri ate nga bakimanyi nti bantwala kati awo neŋŋamba kati saa zino bulizo nawulirizako enjiri ya Musumatomu n'agamba okusonyiwa neŋŋamba kati kansooke nsonyiwe buli muntu
nensonyiwa nga ntandise okukyuka nenkyukira ddala nesigala nga mbuulira enjiri yange mpola mpola. Lwali lumu nga ngyesomesa, Katonda yatuyamba nti batuteekalayo TV ezo. Kati lumu bateekako passatom neŋŋamba mwebale nnyo kunteerako bino bwedda byenjagalira ddala. So nentandika okukola ki, nentandika okwezzaamu amaanyi nzekka, nentandika okusaba mpola. Kati awo Mukama olunaku olwasembayo kuba nalina akamalayo emyezi ng'ebiri, Mukama nankolera ekyamagero. Olunaku lwe nagenda mu kooti natuuka eyo, olunaku lwo nalina kuvaayo gonga amazima. Olwo abaasiba lwe basooka okujja, taata wange lwe yajira beesisinkana nga nabo tebakoze eki, tebategedde. Bano ne bajja ne bwe bansoma erinnya, taata naŋŋamba nze kweyimirira oveeyo ki mukomera. Bwe bakusoma erinnya yimuka ogambe nti nkoze ki, oze kweyimirira. Kati we bansoma erinnya bali ebasooka oyimuka abaki abansiba. Kati ne taata nayimuka nange nenyimuka. Ekooti nebuuza ate buzibu ki, tusomye GESSA ABDALLAH. Kati nengenda amaaso mbasi nabakwogera bennyini ne bali agamba bannaaye tuze kukola ki, kujjayo musango, tuze kujjayo musango. Mukama atandise okukola. Ne bajjayo omusango era tubatufuluma ne beetonda kino ne beetondera ne muzeeyi nenga nenzigyayo ebintu byange nengenda mu kyalo. Nsumba ate Endiga ozirese emabega. Kyo kituufu bambi nabaleka kuba simanyi nakati era simanyi kikyaddirira ku bulamu bwabwe. So kati awo nembeera awo neŋŋamba kati saawa zino saa za kunoonya Katonda. Nentandika okugenda nga nfuna ka transport ngekyeza ku Bwanda mu kyalo genda tunda mutandika buto. Nentandika nenjokyobwana nga ngenda emutunde nentega leediyo nga mpuliriza nga wempandika mpola. Kati lumu neŋŋamba essaawa ey'okukola ki, okunoonya ku kyokkola. Kati awo nentandika onoonyereza ku by'okola. Waliwo omulimu gwe baalanga gumu gwali mu wooteri, neŋŋamba kati kangendeyo. Era omusajja oyo nali manyi namuferego ng'amazima. Omusajja ntuuka mu Kampala yansanga bwe yaŋŋamba omusanga nemusanga bulungi naŋŋamba kati kyetaaga ofuneko akantu k'owandiika kolina nkuwandiikire. Nga ndaba ate yabiteekamu nnyo amaanyi okusinga nze ayagala. Nentandika okutya netugenda naŋŋamba jja nti ofune n'obufaananyi. Nengenda naye nga siri mu mativu. Kati naŋŋamba bwe yali antwala nandagiriza hoteri eri kumpi ne Africana. Nandagiriza tugenda awo woba otwala ebintu. Nekyo neŋŋamba banaye tebampamba. Nentuuka nenteekayo ebintu byange. Kati ekibuuzo ekyadda mu bwongo bwange, fine obitaddeyo kati ogenda kubeera wa? Otaddeyo gundi ogenda tandika kusaba mulimu. Nga taddeyo application esaba omulimu. Kati ekibuuzo nekijja ku mutwe gwange, fine bakuwa omulimu ogenda kuliwa wa? Gonga amazima nga sirina. Kati waliwo basista bange abaali abafumbo. Kati nengenda neŋŋamba kasooka embeereko wano emukono nga bwenjira ekirala. Basista bo tebakulekeredde bakomyewo oli abaali bize. Kati bano balala bamuzeeyi balala. Nengendayo nembeerayo nabo nembeerayo ne banjagala bangi. Then kati awo neŋŋamba nti kati kituufu kankwireko sista wange omu gwe twasomana mugambe naye akole ekitomanya nze kyansi wegana yasobola okufuna naye ateekeyo nemugamba nembakubira essimu naŋŋamba yes ngenda kuteekayo kati enkyankeera nze gongalabiganye nye sina wakola neŋŋamba kankole ki kanzireyo mu kyalo. Kati neŋŋamba kankubire ono akole ki sisita mukubire ajje naye ateekeyo ebintu then nzonjoke nzikira. Kati omukubira essimu teriiko. Kati nekubira oli gwe yali abeera naye nemugamba era tesezalo nemugamba ajja akole kyafuna naŋŋamba oli yagenze dda yagenze Luweero. Kumbe nawe yali plani ya Mukama. Nambuuza kati gweki nemugamba ebyange biganye ndikuddayo ki mu kyalo. Naŋŋamba togenda mu kyalo jangu wano
ono yali akufunira omulimu wa mukwano gwe sister wo bono omusajja omusajja nga ye connection yakomye wali eri yangambye nti genda era we nakoma n'omuwuliza ne gyekuye kati ono sister wange yali abya naye yali sister wange naye nga ye nali sirina nnyo connection nabo namukubira olw'ensonga nali njagala akole ki aŋŋambira oli nti ajja nsange mu tawuni atekeyo ebintu so kati namukubira n'aŋŋamba nti oli akoze ekyagenzi nambuza kati nemugamba nze ndikuddayo waka ebyanga bikoze kibi kyange awo nampita naŋŋamba jja ntugendenga wano awo nakola kiwe natuulira e Kampala nsooka nebaza Mukama ku ekyo. Amiina. So era nange nja kwebaza Mukama bulijjo nsumba wafaawo abeera atugamba Pastor Sakira nti tusabirenga ba destiny helpers baffe. Nsuubira oyo omusajja gwe wasanga gw'otaamanya era n'abula mukubo yali ki yali destiny helper. So kati otudde mu Kampala atandika kukola ng'olwo ntandise n'okumanya by'ebirooto nga babinsomesezza emutundu nga siva ku leediyo era ngakaawo awe emutungu nali mbere emutungu ebbiri ne bwenzireyo ssaawa zineeno tebamanyi linnya lyange bamanyi erinnya lya pasita bamanyi lya pasita bonna abali awo bonna bapasita bamukubira kasemu bagamba pasita kuba nasigala Katonda nga siva nga mbeera ku leediyo eyo nga nsaba nga nsiiba nga nsoma bayibuli yange so kati nendoota ekirooto nga tebampadde mulimu kwe hotelo gye nakola ki saakisabira ne ŋŋamba kasita nkoze eki kasita ntuuse mu Kampala sijja kubula kati akaseera kayitawo sista wange ambuuza naye gye wasaba omulimu nga tebakuddamu naseka busasi ne ŋŋamba waye tebajja kumpa nambuuza otegedde otya nensirika busirisi kuba tamanyi nnyo bintu byaki bya mwoyo ate era n'ebyomwoyo batugamba ng'oloota ekirooto osaba okisabira n'okutula lwaki tewakukula ekyo ekigaana emirimu okubeeramu anti nagamba kasita ntuuse Kampala ogwo ne bwe sigufuna nengamba kasita ntuuse mu Kampala ogwo naye sikola ki ne bwe sigufuna so nesigala nga nsaba Mukama nankonectingako omukyala bamuyita Brenda yali mukyala nga akolera nakasera eyo akolera nakasera ku ddwaliro kati nga buli Lwamukaaga tumutwalira amande nakasero then nakola ki nasasa omukyala bambi yanjagala wasigala okyali mu manda agamanda era gaali gago ebyo nabivaako nga ndi mukyalo then kati ono connection yajja Kampala eno nga gagene nga tugamutwalira ku ddwaliro nga alina akamotoka gwakwetugatika ne tugatwalayo bambi nanneesiga nga nnoonya abantu nenkola nabo so lwali lumu Mukama we yantaasa era ku mulimu ogwo gwennyini lwali lwa Sande naŋŋamba nti Sande leero tujja gatwala ku Sande ne mugamba naye Sande nga nze mbeera ku kyaki ne mugambira kunoonyeza abagenda okukola naye nze sigenda okukola ki sijja kugenda Sande nakubeera maaso ga Katonda kati omusajja bwagaana abaana be nakola ki be namuwa naye yonna yali pulaani ya Mukama kuba omusajja bwe yatuuka eyo mu kufuluma yali afuluma n'ebintu ng'akoze abibbye ne bamusiba so neŋŋamba ekitegeeza siba kugenda mu kyaki lunaku lwa leero nandibadde ku basibe bano Mukama bw'atyo bw'antaasizza ekyo ne kiyitawo ekyo bwe kityo so nesigala nga nsaba Mukama nga mbikulira ebintu eby'amaanyi ebiri mu bulamu bwange nga nzijja mbikola ki mbikutula bisazaamu mbimenya byonna nga byonna ngambira ng'ebimu ebisinga biva maze birala famire yange byennyini kuba nzijukirako obumu wena nalootako ekirooto nga bamuzeeyi bange nga bamu bagenzi bakutte eddagala nga baliteeka wansi w'entebe zaffe era mu kirooto ekyo ne ndaba nga mukutte bwenti ne ntandika omukuba bwenti ne mukubira ddala enkeera twalinayo baaside mu kyalo mu kugenda mu kyalo eyo muzeeyi oyo yannoonya si yanzala nanoonya naŋŋamba nti bw'oba ozze mu kyalo eno tojja nanviiriza ezo nze biki naye nze namanya point teyali yanviiri kuba enviiri zange tezaalina buzibu naye ekirooto kye naloota ekyo kuba nakumala nenkuba essimu ekya ne mbabuuza kyekiri eyo
Mama n'aŋŋamba nti bamuzeeyiwo babaddeko ki babaddeko ku ssabo eyo nga balina bye bakola. So kati namanya nti pointi ya lutalo lwaki lutalo lwa mwoyo. Neŋŋamba Mukama weebale kubanga ukoze eki akikulaze akindaze ate n'ampa amaanyi agakijjawo. Ne mu kusigala nga nsaba olutandise osabira omulimu. Lunaku lumu nali maze nga nsibye na dry nga mmaliriza. Mukama eddoboozi ne lyogera nange liŋŋamba nti GESSA nkuwadde omulimu. Enkeera yali Sande ne ngenda ku kyaki ne mpa obujulizi mu kyaki omwo. Ngambagamba nebaza Mukama nafunye omulimu nga sinaba kukola ki sinaba gukwatako naye nga olina okukkiriza. So wayitawo bbanga ttono nnyo be nali mbeera namo ne bakola ki ne bakyankalana ne bayomba nakola ki naye yali pulani ya Mukama kuba waliwo gye baali bampita nyenkolera saawa nga saagala ngambagamba nze saagala mu kyalo. So akaseera kaali katuuse nga kaseera kange kakuva ki mu tawuni naye nga nze nemeddemu kati Mukama n'akyankalanya be nali mbeera nabo era ekiro ekyo bayomba nnyo ne balwana n'okulwana. Enkeera muzeeyi n'ajja n'akola ki n'anziza era mu kyalo. Kati eka nasulawo olunaku lumu ne ŋŋenda e Mayuge eyo. Omulimu awali omulimu. Waliwo akayitawo wiiki emu bw'ati COVID n'ayingirawo. Oli ayasooka oba owokubiri? Asookera ddala n'ayingirawo ddala. Kati awo ne bankulesera gamba gwe Katonda ng'akwagala nga wakava mu kibuga nga bakisibidde ddala ne bakisibira ddala nga wakavirayo ddala ne bakisiba. Awo eddoboozi nejja liŋŋamba nti nali njagala kutaasa ki mbeera eno yali ekola ki ejja kuba tolina ng'ejjo gyatambulamu kujja ki gy'oli ku mulimu ssaawa zineeno. So gye bandeeta bantwala mu drug shop ne baŋŋamba kubeerawo mpola. Ekirooto olaba kitandise okutuukirira. Ekirooto kikomyewo. Ne ŋŋamba nja kubeerawo. Ne mbeerawo. Drug shop obitegeera byogenda nga sirina kye mmanyimu wadde. Ne ŋŋamba naye oba Katonda yawa Sulemaani amugezi ajja kukola ki ajja kumpa nga nina gwe mbeera naye. Kati ne mbeerawo nga nze sibifanako nga ye abikolako naye nga sibiriiko. Kati laba wayitawo naye kaseera katono naye n'ava nga nsigaddewo nzekka. Awo ate nga ntandise okukola ki okumasitalinga buli kimu. Mukama n'ampa amagezi, Mukama yansomeseza nze ku mulimu. So nejje buli eno nkyakolayo era bw'otuuka wenkolera ssaawa zineeno woba obuuza oyagala okujjanjabibwa bakugamba agenda ku ddwaliro liriko abavubuka babiri abalokole woba ogenda. So Mukama ampadde erinnya mu kifo ekyo abantu batwagadde omanyi si kyangu kwagala nnyo eyo mu Eastern eyo mu saidi zeyo mu Busoga. So ne Mukama anjagaza abantu batwagadde atuwadde omukisa ampadde n'amagezi. N'okola mu busawo oli mu famase tosomangako busawo. Busawo saabusomangako naye tosobola tolina kyosobola kwetaba nga sikimanyi nsobola okikola ne buli kimu ekirimu neolendeetera kaana kato kati baba akakazaala kunoonya musuwa kisobokera ddala. Nsobola okumanya omuntu ajja ne diagonizinga ne mmanya ki ekimuluma ne nkola testi zonna nafuna eddagala n'akola ki n'awona. So Mukama angase ku buweereza obwo angase ne ku buweereza obwo babita discipleship. Ndi muweereza mu kifo ekyo, ndi speaker w'abavubuka abalokole ku kitundu ekyo era ndi mubulizi wa njiri buli Sande tubulira enjiri Katale. Ate n'ekyalo eky'amaanyi Mukama atandise okunkwasa ku byange. Nze buli biro tube nina Mukama atandise bikomya ekyobusawo kikomyewo nalina ekyokwagala okuzimba Bekale. Nebaza Mukama nti nakitandiseeko. Nakitandiseeko era omwaka guno eno bwe gunaggwerako nga bitandise okukola ki? Bitandise okukola. Mese zisinga zakola ki? Zigwidde ate Mukama alina gyantwala ewala. So mwebaza ku sofa wantutekaawo ebirala bingi byansumuluddemu nnyo bingi nnyo eby'omwoyo
eby'omwoyo. Naye ku lw'obudde Mukama byasinze okunkolako era muwe ekitiibwa. Twebaza Mukama olw'obujulizi bwa muganda waffe GESSA. Nze bunkoze bulungi nga nze omuntu ataali mulokole Mukama n'amuyamba n'agenda okulabayo omukisa mu bulokole. Mukama ate n'amuviirayo yadde ebizibu byali bingi. Of course tuyita mu bintu bingi naye Mukama aba alina waakola ki watutuusa. Tulabire ku example ya Dawudi. Dawudi baganda be baamuleka ne bamusiba n'abeera mu kkomera, naye Mukama bw'aba yakumanya mu kusooka still takola ki takulekerera. Kyetuva tulaba muganda waffe GESSA tulaba agenze mu kkomera bamusibye mu bintu ebitaliiyo, naye Mukama nti yamumanya eyo gyatandikira obulokole, gyatandikira okufuuka omusumba. So Mukama aba alina ensonga. Nze ntegeera nti omuwaayiriza ogenda kumuwaayiriza nti yabbye essimu, Katonda yali alina ki? Yali alina ensonga gy'akola ki? Gy'amwagaza agende eyo gy'aba amukola ki? Gy'aba amusisinkana. Naawe tomanya waliwo ebizibu by'oyitamu naye ng'eyo Mukama gy'agenda okukola ki? Gy'agenda okukusisinkanira. Amalungu omulabirizi waffe yatugamba nga waliwo eddungu ly'oba olina okuyitamu olyoke osomoke. So eryo eddungu twebaza Mukama nti eryo eddungu ye yali muyisaamu gye yasisinkanira Katonda, naawe togwamu ssuubi. Era twebaza Katonda nti yamuyisaawo. Bwe tutunuulira mu Psalms Zabbuli essuula eya 71 n'akanyirira ak'omusanvu kagamba ninga ekitalo eri abantu abangi, naye gwe oli kiddukiro kyange eky'amaanyi. Akamwa kange kanajjulanga ettendo lyo n'ekitiibwa kyo okuzibya obudde. Amiina. Twebaza Mukama nti abantu abamu batulekerera, naye kasita weesiga Mukama n'omubeerako akuwa essanyu n'akuwa ettendo, era lumu n'oyimirira n'okola ki? N'omuweera obujulizi. Saawa zonna GESSA ali wano lwaki? Akamwa ke kajjudde ettendo kubanga Katonda amujjukidde. Baganda be baali bamuleka, taata we yali yamuvaako, naye Katonda yamubeererawo. Nate era najjula ettendo lya Katonda ky'ova olaba azze wano okola ki? Omuweera obujulizi. So naawe nkwaniriza ojje oweere Katonda obujulizi. Saawa zino enda saba muganda waffe GESSA abeeko kyagamba abawuliriza baffe. Waliwo oyo aweddemu amaanyi agamba nali njagala kubeera musawo byagaana. GESSA tumulabye yali ayagala beera musawo teyabusomere, naye kati akola mu famasi. Bw'ogenda ewuwa akujjanjaba bingi ebirooto byali ayagala teyabisomerera naye abituuseeko. So GESSA agenda tubuulira baako ekigambo ky'ogamba eri abawuliriza awo abadde aweddemu essuubi so that addamu ku maanyi, addamu ku ssuubi, nate era addemu afokasinge ategeere nti buli kimu kisobola okubaawo. Nyongera okuzzaamu amaanyi wenna nga waggwamu essuubi naddala bavubuka bannange. Mukama akyasobola okukyusiza ddala ki? Obulamu. Mukama akyasobola okukyusiza ddala obulamu. Gwe kasita omwesiga mu buli kimu weewayo gy'ali. Nze singa saakyuka ne ŋŋamba nti kanzire eri Katonda, singa saa zino ndabika nkyabonaabona, naye Katonda akyasobola okukyusiza ddala obulamu. Gwe mwesige mu buli kimu ekikyo okimukwase. Mukama buli kirooto ky'olina, Bayibuli egamba nti Katonda ajjatuwa okuyayaana kw'emitima gyaffe, kw'emmeeme zaffe. Buli kuyayaana kw'olina mu mutima gwo Mukama ajja kutuusaako. Ne wali olina kusalawo mu mutima gwo n'osalenga buli kimu n'odda eri Katonda. Mukama akyasobola okukyusiza buli kimu. Olina kumwesiga bwesizi mu buli kimu okkirize Katonda akola. Nze najja mu bulokole buno nze kugezaako, ne kati saa zino eno n'okola otya tokyasobola. Nze famire yange yali yankyawa lwakola ki? Lwakulokoka, naye batandise okukomawo nga balaba ki Katonda byatandise okukola mu nze. So tofa ku bantu, salawo n'omutima gwo bw'atanalokoka okole ki? Olokoke. Mukama asobola okukyusiza obulamu n'otuuka ku ebyo bye wali okola ki? Oyaayaanira mu mutima gwo. So
Mukama akyasobola okuddiza byonna omulabe bye yali yakola bye yali yakutwalako. Bangi obulamu bwaffe bwali busibe naye Mukama bingi abitubikkulira nga tumaze kudda gyali. So ebyo byotajja kumanya golowooze nti obulamu bulina kubeera bwoti nti yenza ataasoma era sirina kubeerako kyendi. Nedda, waliwo ensonga lwaki oli kyoli saazi, ate Mukama alina ensonga ku bulamu bwo, naye tasobola kujja gy'oli nga tomukkiriza, tasobola kujja kukola gy'oli nga tomukkiriza. So omulabe sitaani yaliwo okutukubba kuzikiriza nakola ki kumalirawo ddala, naye ssaawa zino eno gwe atulaba era tuwuliriza. Dduka sitaani osalewo n'omutima gwo, ojja kuba Mukama byakola ki byakola mu bulamu bwo. So toggwamu maanyi, naawe wenna abadde olina embeera gy'oyitamu ey'amaanyi ng'olabanga Mukama aluddewo. Nedda, mu kaseera katuufu ako Mukama wawoggwereddemu amaanyi, Katonda wayagalira okukolera ddala. So sitaani akuleetera okuggwamu amaanyi mu ggwe kubanga alaba ekiri mu maaso. Manyi sitaani naye mwoyo, alaba mu mwoyo, so amanyi kyogenda okubeera mu maaso. Kati akuziyiza n'ateekawo embeera eno n'akumalamu amaanyi, obeeramu ennaku okweraliikirira weweekyawa nga ye atandika okukola mu ggwe, naye sigala mu maaso ga Katonda. Wadde embeera akyekuyuuza, gwe sigala mu kkubo lyakola ki lya Katonda. Buli kimu kijja kukola ki kijja kuba bulungi. Mukama abampeera omukisa. Weewaawo tubeebaza mwenna abatugoberedde, abawuliriza obujulizi wa muganda waffe GESSA. Nze bumpadde ekyokuyiga eky'amaanyi nti yadde mbadde nnyina bye nali njagala nga sibituukangako, suubira okubituukako. Kyatugambye muganda waffe GESSA, ya Katonda si byagezaako, jangu ye yajja kugezaako naye Mukama yamuyamba. So togwamu ssuubi, weeweeyo, waayo omutima gwo, nate era Katonda ajja kukola ki? Ajja kuwa omukisa, ajja kutuusa w'oyagala, ajja kuwa essanyu. Amiina. So njagala okubaaniriza mweyongere okwagala programu yaffe. Jangu olina obujulizi Mukama wakuyisiza, jangu omuwere obujulizi, kubanga Bayibuli tujjukira nti mu Okubikkulirwa essuula eyo12 n'olunyiriri olw'11 lutugamba nti bamuwangula olw'ebigambo by'obujulizi bwabwe. Amiina. So jangu owere Mukama obujulizi, ne sitaani anaakola ki? Anadduka, ne sitaani anaategeera nti ono amanyaani gwasinza. So jangu owere Katonda obujulizi. Totya lulimi ki, totya wajova, totya oba oliotya oba oliotya. Kola kintu kimu, ojja owere Katonda obujulizi. Era obujulizi bwo bunaakyusa abantu bangi. Mukama bawa omukisa. Tulabagana olulala era n'omuntu omulala n'abaze okuwera Katonda obujulizi. Tubaagala nnyo. Mukama bawa omukisa. Mubeere bulungi.